omulungi wenna twagala okubuuzaako n'okwebaza emirimu egy'enjawulo gy'ogenda okola mu budde bwo nti weebale nnyo weebalire ddala. Tutuusa omukisa guno okwebaza Mukama Katonda olw'ekirabo ky'obulamu ky'asobodde okutuwa, obugabirizi bw'asobodde okutuwa okutukuuma nga bwe tuli nga tuli bulungi. Abali mu malwaliro abafunye ebizibu ng'ebyokulwaza ebyo twagala okubasaasira ennyo era n'okubakwasa Mukama Katonda nti yagaba obulamu era yayamba mu bulwadde. Abafiiriddwa nammwe twagala obakwasa Mukama Katonda, wabula ate era twagala okwebaza ku lwabo abafunye ebirungi mu wiiki eno yonna gye tutambudde. Era okuva omwaka we gwatandikira oyinza okuba nga ebirungi tebifunye mu wiiki eno, naye nga mu mwaka guno waakiri olowoozezaako ku mpeke y'ekirungi nti weebale nnyo weebalire ddala kwekwasa Mukama Katonda. Ekyo nno kitujjukiza obuteegulumiza obudde bwonna. Buli lwe tubaako ne kye tufunye si kirungi kwegulumiza, wabula tusaanye twebaze Mukama Katonda kubanga ffe tetukifunye lwakuba bannaffe abo balina ennyo kye baakoze oba ffe tulina ennyo kye twasasudde eri oyo abigaba, nedda, wabula kuba nti lwa kisa kye ensonga lwaki tusobodde okubifuna. Njagala okwanirizaako omulungi ku mukutu gwaffe guno gwe twagamba nti tujja kwewaayo okuba nti naffe tulina kye tusobola okwongerayo ku gwe atudde eyo. Waliwo ebintu bingi bye tuyitamu mu bulamu, naye buli mutendera ogukyusa obulamu bwo njagala weegendereze bulungi. Oyinza okuba si ggwe naye ne waabeera oyo munno gw'olaba buli nnaku ne bulijjo. Buli kintu ekikyusa obulamu bwaffe ne kibujja we buli ne kibuteeka oba olyawo ku mitendera emirala, waliwo gye tukijja. Bonna boolaba bakoze bye bakoze eby'amaanyi, waliwo gye bijja gye biva. Ekitegeeza nti mu bulamu bwe tutambuliramu kizibu okusanga ekintu kyewakakola gwe wekka, oba bwe zisobola okuba nga records. Oyinza okugamba nti nze namenya likodi eno n'eno, naye records zimenyebwa nga zizimbibwa ku balala bwe baakoma. Tugeze bw'abanga omuddusi ow'emabegako teyasobola kudduka lugendo mu ddakiika nga 4 oba 3, gwe n'ojja olugendo n'oba ng'osobola okuludduka mu ddakiika 1.5. Ekituufu ky'oba oleseewo ekipya nti osobodde okufunza obudde n'okoleramu ekintu kyekimu nabo kye babadde bakola, naye ng'ekintu ekyo oba olina gw'okiggyeeko. Kyekigendererwa ky'omukutu guno nti naffe twagala waakiri tubeeko bye tukuggyirayo ebigenda okuyamba obulamu bwo nabo bubeereko bwe buseseetuka okuva bwe bugenda ku bulala. Tugenda kukuleetera abantu ab'enjawulo abasobodde okukola emirimu ne bagituukiriza obulungi era ne bagimatiza. Abo nno mu be tujja okuleeta tukikakasa nti waakiri olunaku ne luliba lumu muli baamu bwe mufaanaganya endowooza, muli baamu bwe mufaanaganya ebibanyigiriza, era oyinza n'okwesanga nga mulimu ne bwe mulwanira ensonga y'emu. Kijja kuyambako gwali eyo okuba nti osobola okuyigira ku mulala kyakoze naawe n'osobola okubaako n'ekyokola. Bwetyo bwe tugenda okutambula, njagala obeereko bulungi, njagala owulirize bulungi, njagala oweeyo obudde bwo bulungi. Tugenda kuba tutambula bulungi, nkikakasa. Bwe tunaatambulira tunaagenda okumalako ebbanga lyaffe oteekwa okuba ng'olina ky'ofunyeemu. Engalo zino tezenkana nga bw'oziraba. Ensonga lwaki tezenkana kye tugenda okutunuulira, naye kyekyalibadde kirungi newankubadde engalo tezenkana n'oteegwanyiza kwenkana lugalo luno. Lwaki osigala eno wansi oba eno wansi? Buli omu yalibadde akola abeere nga asobola okutuuka ku top 1. Tugenda kuba tukuyambako butya bw'osobola okuba nti olwanira ebyo abalala bye balwanira, sinakindi gwe n'okolawo enkizo. Weebale nnyo, weebalire ddala, njagala okugoberera okulungi.